bamurabye mu ekyabu kusini ya fubona ya bumara ya funa munana na afurumira mawulire amasumiru ke Kampala nga bakamunonya banonya munonyi si ya nonya bamwegaira mama mwana mutuwe mama mwana mutuwe mama mwana mutuwe amasumiru go muchibuga tatu kanga kona Kampala msajja wa Iraya singa uyo mkuu bafuna ente. Okongera abayizi amanyi. Omwana kumukaga wonna ya bumalayo. Ne bamutana agene makerere kati musawo. Chokaba na abaffe. Omwe omuganda kweto jasoma nti mabanange sosa mbera mu kibiina ntula na ne ticha andaba mutula maso mukubirako Allah chaka mwe mutema atema daba what did that aina yamba Allah nadire kwanga akasomera ku sente za bantu ninga botunulira omwana oliyo yinzo okulowoza ntaina muna magezi yadde Yesu langa okubuyumba kwanga ne sente zibasulu nyumba mitwali esatu tebazirina. Nga nako kulya kakuwa mmanda. Ninga chi Allah rahmat rabbik. Allah yamubundugulako. Ninga ekyobugagga makununa kiri eri kiringa golodi mutaka. Kitamagana. Kati mama yomu kubachara abesiba ku ngoye nnungi. Wanafita manjina za yamba la ajeziva. Alavira honga yamba. Dubamu yonse zamu lubasari na mwijuma. Allah. Allah. Gwemwe sigamiri. Ibi sigadumu like. Nienku kakasa. Di orusi. No kufa kwa chitawu inzo kubaru rahma. Mwano yu chitawu wa kubira wa inzo kubatu yalison. Allah nagano nuka agende. Kono mwana ninyi na bajiriki. Allah abikola. Khadr ni Musa baino mwana gwebatu ruwa bakadde. Kana bakasi tekaina musango. Ninga Allah mu future aganti kano. Kawa kukula kari ono nyobu kiliza wabali. Kari ono nesina bali nebono nika kakagende wa mzei wa sigariyo. Tuliba wa mwa karara. Inkola ya Allah. Bujesi gamiri kwe bisigade bimulekiri. Kadiri bantu banunya bakunonya nenga Allah yakujayo daje bage nokulya ntikati yageza atali bweru nga ayita wani ofisi kimwa yayise ntaina ofisi yabo kabunzi agwa kibuli oldi Kampala nti twamunonya yabula ani yagandi ntie kwa kugwagindi timanyoya bwenafi okuva wano ogenda ofumbe mere gosi nga mu Uganda Niyama tuwaka mwana afumbe mbe. Musajja mkulu ba mwita mwana. Musajja lino ligenda kadeo neba kuita mwana. Mwana afumbe mbe. Atenu kakadeo baku sumusa neba kuita imbua. Di imbue liye fumba. Imbua. Liye fumba. Aga nti mwemu tema Allah gwaya gado kuteka kwa rahma. Mwemu mwa. Emu pipa mera wano nebakuba uwolulunga balo uweza sete zetu na alia. Nitugambe tujia kuwaza ke. Nchatita inabia atesa nti kwetu agala. Kwetu agala. Atesa mutesi. Kasita alwana. Chita inampisa nti ezo ze. Ewafi zezo. Aukola balwana we kwetu agala. Ani yali tutegede. Bali abatalwana ani abamanyi. Wamakuba. Makube mkube. Katuwa naka ya kujizo wane wafi tulituwa kula tuini mpisa. Alwana taba na mpisa. Ya tetumu wayo. Nefu mwana fakuba nga tuka gino kubi. Kuruwani lida. Ya teba mkubie. Ya jaku ilona. Mwana mububuka. Mububuka banga mukade. Tututweke ya taayo gerena kugea. Taruwanye takujize. Bana balinya kumeza nga misipi jeje tala mutebe. Eyo record yeriba era wo eridda. Eringa na mugongo. Obo yakale watu yakala tegenda kuvwawo. Kati gwe munsoli kola mukaji. Bikule myokola mu bulungi ne mu bubi. Ono alwana lwa bantu be kubaita okufiirira.
Buya yagala nyinsi ya wayo mwana we ojokere chikamejo ne uru ya wayo bulamu bwenga yagadde abantu be constituency ape nabagala baganda be mityana te mujayo mwana muri kabireyo ani yali tutegedde akoze eh ani yali tegedde mityana nti inaba MP ne fe tuli ku mawulire MP wa mityana MP wa mityana MP wa ndi wa ma Oui. Ayo bajulizi. Mutaina mpisa. Taina mpisa. Ewa phase. Mpisa definition yazo ya jana zo zeze wa fwe. Ayakala uliaza amanyi. Ayakala uliaza amanyi. Allah agambi nahnu fi qasamna bainahum ma'ishatahum ebikwatagana n'ebyobulamu bwaffe tutema atema wakati w'abantu so si mmwe munoonya kitaawe munoonya jjajjaawe yali azitowaali ebyo ebyokutema atema ffe tutema atemera o life y'abantu ffe tutema atema Allah fil hayati dunya wa nukubulamu bwensi toyingiranga mu riziki y'omuntu Allah aleeta omuntu nga amujje from nowhere Nibakunonya nubulira daladala mu history nga tolimu nibakuleta. Nibono gamba si wawano oye bajja naye mama oye yajja naye ajja kubafuga emyaka 50. Situwachi mugerira. Kiche katukuba akalulu kakajja kumujja unga gandi kale. Kiche. Allah nga ya kuwadde. Abaganda bamanyi n'okukwenigguka mbone ennume ezaala. Iwali ente ezaala nga teyina nnume. Nibagana ennume efuna n'abaana. Abaganda nga bakukwenigguka. Nagala ennume gitwale ku nnume. N'ennume ezaala. Oyo musajja omukisa gw'alina nti ennume ewuwe zikamwa. Kati tomugana yogere ekyo ng'otambula lulimi lwaffe lwa wano ndi Katonda akola ebinini n'ennumi oyinza ogikamamu ekidomola bagamba bulijjo nti amabeere geeta ennumi galimu khaira temukkiriza naye wano mu daliiru za Buganda ennumi ezaala ekyo kukutegeeza nti n'ekitasoboka kisoboka Allah nga yasazeewo okuwa ennume bwezaali batokyamuvuganya ku bazizaali emirundi ebiri nahanu qasamna bainahum ebyokutematema obulamu bw'abantu